kwebaza ekitongole ekya umoja okulwa sheke erias kikozi omulimu gwekikozi ogwettiino ogutali gwa lunaku lumu obula ogwa bulijjo ekituyita ffe ng'abaziinyi naffe okubeerako nga tumanyika naffe okubeerako abantu ab'oku mwanjo nga baali batweragidde nga tebatutadde mabega naye mu kaseera kano nebaza nnyo sseeka erias kikozi mu myaka gy'alimu n'abeera nga atujje gye tubadde n'atusembeza ku mmeeza nemwebaza nti alhamdulillahi rabbil amiina ne bonna baakola nabo allah subhanahu wataala mumusaba abeere nga abawa obuwangaazi obulungi allah subhanahu wataala n'ekitongole ekitugabirira allah subhanahu nakyo akyongere obuwangaazi obulungi n'omukono okugaba agongeremu amaanyi addala kati nga nze isimaili kimera nomusajja mulangira nze mwazinyiwo ku muzikiti guno ogw'oku kitebe wano naye mbeebaziza nnyo mu linnya ly'abannange bonna abaziinyi bantumye ne baŋŋamba nti twebalize abakama baffe nti alhamdulillahi rabbil amiina tebakomanga okwo ate beeyongere okutujjukira n'okutusembeza ku mwanjo kuba naffe ne bakozi ba allah subhanahu wataala era byonna tuli abantu sheekhe ku bintu bye bakuwadde ebyo osuubira mulimu kize sibimanyi naye tuddondira buli sibye ebintu bye bampadde omuganda yagera n'alugera naga nti kiri muttu kimanyi banyinikyo kakati siina kyenyinza kutotolera okugjako nange bampadde ttuu lyange neneebaza nti alhamdulillahi rabbil amiina webaze sheekhe abu hamza n'abasiraamu bonna abakoze omulimu guno okulabanga mufuna ku kyokulya abazza essanyu gye muli ne mubeera nammwe nga muli mu kweyagala webaza sheekhe abu hamza olw'omulimu guno omunene ogw'okutulaba eri olubuto n'abeera nga atuwaniridde mu kaseera kano akatunyigirizibwa nnyo mu covid n'abeera nga tatwerabidde n'abeera nga naye atugabiridde tusabe allah naye amugabirire olunaku olwawataliba kyakulya kyonna kyaa